tutambuliramu elinya FDC nomulamwa gwe tubadde tutambulirako akyabadde agulese nga guli kika mumbeere enzibu ennyo abaddaani onaliwo Ssemujju takiikiridde FDC yokka kumpi buli kibiina kyonna kati kyesigamye kwani onaliwo Ssemujju. One Uganda, one people, but today, Kokova de Kwaniza, Kulendera, which say Rachino Muchivina, Chai for DC, Sarongo, Elias, Kwago. Badde ngamba nti onalibu Ssemujju atukoze bulungi okusigala nga yabadde eddoboozi erirambika ensonga z'olutalo lwe tulwana ne sisigala nga sikyakola ki sikyawulikika